Mugencha ya lero oludda oluvuganya gavumenti bamusindiridde Ebyasi Lukwago ne Kyofa Togabye ebifuba Byakubabuguma gavumenti Ekongodde opposition. Gavumenti esekeredde nnyo aboludda oluvuganya abagivuganya olw'okuvumirira enkola ya parish development model mu mbalirira eyanjuddwa ku oludda oluvuganya gavumenti olunaku lw'eggulo. Gavumenti ya Uganda egamba nti enteekateeka eyo yateekebwawo okuddukirira bannayuganda bamufuna mpola. Embalirira yasomedde oludda oluvuganya eya tiriyoni 48 n'obuwumbi 9 ng'eriko eri wansiko ku mbalirira ya gavumenti eri mu buyinza eya tiriyoni 5 n'obuwumbi eri wansiko ne ku mbalirira ya gavumenti eri mu buyinza eya tiriyoni 50 n'obuwumbi 9. Oludda oluwabula gavumenti mu mbalirira eno lwagambye nti ensimbi nnyingi zisaasaanyizibwa mu bukyamu mu nteekateeka eziteekebwawo ng'eya parish development model era zisaana zikyusibwe mu nteekateeka ezo. Oweekitiibwa Mpuuga Nsamba akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti yagambye nti singa byabadde mu buyinza ebyobulamu byanteekeddwamu tiriyoni 3, ebyobulimi tiriyoni 1.5, ebyokwerinda tiriyoni 2 n'obuwumbi 172, ebyentambula n'enguudo tiriyoni 3 n'obuwumbi 526, ebyobusuubuzi tiriyoni 1 n'obuwumbi 400 ebirala. Mpuuga yagambye nti embalirira gye bayanjulidde eggwanga kabonero akalaga nti eggwanga lisobola bulungi okukulaakulana buli munnansi n'afuna obuweereza obwetaagisa singa liba mu mikono gy'abantu abatuufu abalumirwa bannayuganda so si bano abalyake abaliwo okukkusa embuto zaabwe. Wabula minisita w'ebyensimbi Matiya Kasaija ategeeza Kyabassa nti akooya aboludda oluvuganya obutalaba bulungi ebyo ebikolebwa gavumenti ne babeera nga mu kuwakana obuwakanyi buli kadde. Kasaija agambye nti tebasobola kukwata ku nkola ya parish development model n'ey'emyoga kubanga ziyambye abantu bangi bamufuna mpola. Mbagala tujje mu programu ey'abaavu mutikisubuka leka programu abaavu balivaayo ddiibo ekyo tetusobolera ddala n'akatono ekintu ekyo kyatutwalira ebbanga ddene nga ketukidibeetinga bw'abanga ayagala kusinza munnaamagezi tulabe ekinaayitamu. Wabula nampala wa gavumenti mu parliament nampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu parliament John Baptist Nambeshe agambye nti gavumenti eve mu kwewozaako ekwate ssente ezongere mu byobulimi n'ebyobulamu obulamu bw'abantu bujja kukyuka. Ono ategeeza Kasaija nti okuggyako nga bakutte abakungu baabwe abazze babulankanya ssente z'omuwi w'omusolo ssente ezo ne bazijja wabula tewaliwo kijja kutambula. Tugambye nti ssente zino mu butono bwazo zandikoze ekyomugaso eri abannayuganda percentage 7 oba 3 ziteese mu kuyambako enima n'ekyuka n'etabeerako season ezibeerawo nti abantu balindiridde season y'enkuba balyoke basimbe no bateesa amaanyi mu byobulimi agriculture nga sector okusingira ddala irrigation. Ssente zino recruitinge ba parish chief neye document eno Minister wa Finance Kasaija afunani wa amabati olw'okuba document eno eryo zikulwanyisa ekigenda mu maaso project za gavumenti eza omulimo ne parish development model no erikuwa obuwabuzi. Olutalo wakati wa Lord Mayor wa Kampala Ebyasi Lukwago ne Minisita Mbezo wa Kampala Kyofa Togabye lwongedde okusajja omuloodi bw'agobye minisita ono ku mikolo gye gyonna egy'omu Kampala kwanaabeeranga ng'amulanga obusiiwufu bw'empisa n'okulengeza buli omu. Kinajjukirwa nti abakulu bombiri ebbanga liyise nga kizibu okubasiba mu ddiba erimu era nga buli omu ayogerera munne ebisongovu ng'olukato nga n'olunaku lw'eggulo Lord Mayor bwe yabadde atongoza ebimotoka ebigenda okuyoola kasasiro mu kibuga yazzeemu okulumba Kyofa Togabye era yabadde yeeweza okufaafagana naye singa yalinnya ey'ekigere. Bw'atyo Lord Mayor Lukwago agambye nti ng'akozesa obuyinza bwe ng'akulira emikolo gyonna mu Kampala na bwekityo ekiragiro ekigoba Kyofa Togabye ku mikolo gye kitandikiddewo okuluma. Nga nkozesa obuyinza bwa Lord Mayor obumpeebwa mu mateeka era nga political head w'ekibuga Kampala nga era nze nkulemberamu emikolo gyonna mu kibuga Kampala nawaliziddwa okubanga
nsalawo okulaba nti mwami Kyofa Togabye agobebwa ku mikolo gyonna egy'ekitongole mu kibuga Kampala egikulembeddwamu Lord Mayor olw'ensonga nti ayitirizza okwolesa obusiiwufu bw'empisa, ayitirizza okulengeza abakulembeze, ayitirizza okukozesa olulimi olukinagguka, oluvuma, olulengeza, ate era n'abantu bennyini betutwala aba mu kibuga abayisaamu amaaso bakama baffe abannakibuga bonna abatwala nga kasasiro, n'avuma aba taxi, n'avuma aba boda, n'avuma bano, n'avuma bali, avuma buli omu. Tumukoye olulimi lwe oluvumavuma buli omu oluyisa amaaso buli muntu, era n'olw'ensonga eyo ekiragiro ekyo kyatandikiddewo mbagirawo. Lukwago mu ngeri y'emu alagidde Kyofa Togabye yeesonyiwe KCCA n'olukiiko leero lwonna basobole okuweereza bannakampala. Olunaku lwajjo twabadde tutongoza ebimotoka bya kasasiro n'ebyakazambi nakawa gye twabadde, era nga tugamba nti mwami Kyofa Togabye tobaayo, era n'olwajjo teyabaddeyo, era tumusuubira ku mukolo gwonna ogw'ekitongole gwe tutegese nga Lord Mayor nze nkulembeddemu okujja agwetabeko. Please twesonyiwe beereyo, naye ebikwatagana n'emikolo egiri mu kibuga Kampala twesonyiwe, tuweereze bannakampala, twesonyiwe, tubeere n'abantu baffe. Wabula Kabuye Kyofa Togabye gwe bataakubira bigambo ayanukudde Lukwago agambye nti emikolo gyamugobyeko mpozi gye gy'amawuledi n'edduwa, naye emirala egigwa mu kkowa eryo n'emirala egigwa mu kkowa ebyo nti naye talina buyinza n'akamu kokka okumugoba ku mikolo emitongole. Ndowooza mu kibuga tewali mikolo giyitibwa gya Lukwago, naye era ansanyusizza nnyo nti atandise okutegeera emirimu gye kubanga wa mikolo. Kakati sobo obanga oli meya wa mikolo kirungi ne bakuwako ebiseera ebimu n'okulako ku bukolokolo n'asanyukamu. Mwami Lukwago kakanya igo ffenna twajja kukolera bantu, naye mwami Lukwago tofaayo mikolo egimu ojja gikolanga nga mawuledi n'ebiddako. Ekituufu ku mawuledi sigenda kugendayo, naye ku mikolo egy'okukolera ebintu nja kugendangayo. Ate wampandikidde bulungi n'ompita tutongoze alipoota ya road safety. Ogwo mukolo oba si mukolo? Omukolo ogw'ewuwa waka sigenda kujja era nange sigwegomba. Negwomanyi ogusavinga bannakampala, of course nze minister, nze mukamaawo nje kujja ate negisijjengako olina okumpandikira brief ombulire ki ekigeze mu maaso. Ebyemikolo ngo bitadde ku bbali, entiisa ebuutikidde abatuuze b'e Katosi ku mwalo mu disitulikiti y'e Mukono olwaleero bwe bagudde ku bantu babiri mu bitaba by'omusaayi bagenze bakwatako ng'omu afudde. Kiteeberezebwa nti bano babadde batambulira ku bodaboda nga bandi babatomeddwa mmotoka obudde nga busaasaana ne basuula wakati mu luguudo. Ababiri bano okusinziira ku batuuze bagamba nti babadde balina olumbe kwe bava. Badde bava ku mikolo gy'olumbe bwe bava okwabya. Saawa zibadde ziwereemu ne tuwulira ebigambo ku kyalo nti waliwo wali abafiiridde mu kabenje. Kati engeri gye tubadde tumanyi nti lunaku lwa kulimba nga tulowooza nti bali mu kulimba. Naye tuwenze laba abantu beekulungulula bambuka nga pikipiki ekubye omuvubuka abadde aweesa omuwala. Era yo omuvubuka n'afiirawo. Omuwala bamututte mu ddwaliro nga ataawa. Naye nga bagamba mbu babadde bava mu lumbe waliwo omuntu gwe babadde bavayo okwabyako olumbe eyo mu baasuze banywa mwenge. Era ne ku pikipiki yaabwe ne wano akabenje we kagudde kuliko amacupa ga bbiya, naye ng'abantu bangi yo omulamu bamuddusizza mu ddwaliro. Ono omufa akyaliwo, abatrafiki bazze. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Sahara Muchuzi Mixi akanzaali akazitoya envaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chai weddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Saako Shana Herbal Gentle Wash akuziyiza okufuna infections okukuuma ng'oli muyonjo. Amwetaaze musange mu supermarkets, pharmacies ne cosmetic shops zonna. Yakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga. Namwandu alina eddembe okusigala mu nnyumba ya bba mwe badde babeera awatali kugobaganyizibwa nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 26 ak'etteeka erya Succession Act kawa eddembe eri namwandu okusigala ng'abeera mu nnyumba gy'abadde abeeramu ne bbaawe. Era ennyumba eno tebalibwa mu byobusika. Era singa omuntu yenna aba agezaako okumwevicting oba okugubamu mu nnyumba eno aba azizza musango, era singa omusango mukamuvye asobola okuwenga si ya bukadde 3
oba okusibya emyaka egitasukka myaka 7 oba okuwa byombi. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalumbowa asiimye amawanga Africa agasaze okutuula ku mmeeza emu okuteeseza omwana w'omuddugavu n'okutema empende ez'okumalawo ebizibu ebikaabya amawanga gano akayirigombe. Ssaabalabirizi Kazimba era nga ye ssentebe w'olukiiko olutaba enzikiriza ez'enjawulo mu ggwanga abadde yeetabye mu lukuŋŋaana lw'ababaka ba paalamenti ez'amawanga Africa mu kibiina ekibagatta ekya Interparliamentary Association. Olukuŋŋaana olwo luyingira wano ku Golf View Hotel mu kibuga Ntebe lwetabyemu ababaka abasobye mu 200 okuva mu mawanga ga Africa 20. Dr. Kazimba agambye nti ekiseera kituuse Abafirika beekolere ku nsonga zaabwe bakomye okwesigama ku bakyeruppe. Ekyo ndi musanyufu nnyo okuba nti kati Abafirika bategedde nti abasajja bano okusooka baatwala abantu baffe ng'abaddu naye babonyaabonyera kati abantu baffe bali eyo. Olwekyo kino kirungi okumanya nti abantu bano tubalabuke, tuyige okwekolerera, tuyige okukolera wamu, tuyige okwewa ekitiibwa, tusigale kulagaana n'abantu abo bakyeruppe abanatussaamu naffe ekitiibwa. Mu kuggulawo olukuŋŋaana luno minisita w'amawulire avunaanyizibwa okulungamya eggwanga Dr. Chris Balyomunsi yakulembeddemu babaka bano n'abagamba bakomye okwerimba n'obutakkirizanga amawanga abazungu okubategeerera n'okubasalirawo ku mpisa n'obuwangwa. Yes, while we appreciate the partnership we have with many countries and many partners, and where even we appreciate the support and aid that comes to us, but at no point should anybody think that the aid or the financial support that comes to our countries is meant to suffocate us, is meant to direct us on how we should legislate and what decisions we should take. No. Olukuŋŋaana luno lukubizibwa ssentebe w'omukago ogutaba ababaka ba paalamenti abakyala mu Uganda era minisita omubeezi w'ebigagga obw'ensibo Sarah Opendi nga lwakufundikirwa n'okubaganya ebirowoozo ku nsonga eno ate babeeko bye batuukako n'okusalawo ng'amawanga ga Africa agasse ekimu. Obwakabaka bwa Buganda bweweze nti bwakuwagira ekibiina eky'olulimi Oluganda okulaba nti kibunyisa enteekateeka y'ekivulu ekyavaawo ndi mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo mu kaweefube okubangula emiti emito mu masomero ebikwata ku nnono n'obuwangwa bwabwe. Bino byogeddwa minisita w'ebyobuwangwa avunaanyizibwa ku byokwerinda okutumbula olulimi Oluganda n'ennono w'ekitiibwa David Kiwalabye Male bw'abadde eggalawo ekivulu ekyavaawo ndi ekyategekeddwa Obwakabaka okuyita mu kibiina ky'olulimi Oluganda. Tulina okuwagira ekibiina ky'olulimi Oluganda mu tawuni n'abannalulimi bonna tujja kugenda mu maaso nga minisitule okuwagira enteekateeka zonna ez'ekibiina tuwa omukisa abaana bano okwetegekera okuvuganya mu nsi eno. Ekyo enteekateeka eno singa ekolebwa kalenda n'esaasaanyizibwa mu masaza ga Buganda ag'enjawulo ojja kulaba nga osomesezza ng'otambudde wala nnyo okusinga okukikola nga kibeerayo omulundi gumu mu mwaka. Manyi nti amasomero mangi agali agandagadde okwenyigiramu oba olyawo ensawo zaabwe tezibasobozesa kutindigga lugendo luno naye obasanga essese tobasanga ebulemezi kitegeeza otambuza abantu batono okusanga abantu abangi gye bali. Owekitiibwa era asabye ekibiina ky'olulimi Oluganda okuteekawo okuvuganya mu lulimi Oluganda okwetengeredde obulungi okwongera emisinde mu kubunyisa n'okusomesa olulimi luno mu masomero. Abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo boolesezza obukugu mu lulimi Oluganda n'ebikwata ku Buganda ne Uganda era ng'essomero lya Alunda Ento Primary School erisangibwa e Namuŋŋoona liryanywedde mu gannaaga akendo. Ekibuuzo ky'ekyokubiri kya byabufuzi. Pulezidenti amala emyaka emeka tulyoke tuddeyo tukuba akalulu? 35. N'esitandadi olugero lubuuza nti eyeemanya amalwalira tatega ŋŋaali. Ŋŋaali kiba kiki? Eŋŋaali kinyonyi. Oyogera erinnya ly'essomero ne twanguwa? Queen Mary. Kutandise n'olugero okumyuka amaaso si buzira singa endegeya mu kasooli bagigolyamu mafumu. Bwe
batyo abalunde Nto Primary School be banywedde mbannabo akendo ne batwala Siddume w'ente ate nga Smiling Star Primary School be bakutte ekyokubiri ne babuukawo n'ekimeme w'embuzi. Ssentebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Frederick Siriko Lukabwe agambye nti balina essuubi nti okuyita mu kivulo kino ekyavaawo ndye bajja kutwalira ddala mu maaso kaweefube okutumbula olulimi Oluganda si wano mu Buganda wokka naye okwetooloola Uganda yonna sinakindi ne mu nsi yonna. Club ya Vipers ya Uganda ekomekkereza olugendo lwayo mu mpaka za Africa eza CAF Champions League n'okuba club ya Horoya eya Gini goolo zibadde 2 ku bwereere mu kiro ekikeesezza leero. Omupiira guno guzannyiddwa mu kisaawe kya Stade du 26 Mars mu kibuga Bamako ekya Mali. Omupiira guno ogwa club ya Horoya egwefuza ebitundu 61 ku buli 100 ate Vipers egwefuza ebitundu 31 ku buli 100. Vipers emazeeko omutendera gw'ebibinja nga tewanguddeyo omupiira gwonna wabula esobodde kugwa maliri mu mipiira 2 n'ekuŋŋaanyawo obubonero 2 bwokka. Mu kibinja bbamu ebadde yeekoobedde n'obubonero 2 olwo yeekutte ekyakusatu n'obubonero 7 olwo Raja Casablanca ya Morocco n'ekuba Simba ya Tanzania goal 3-1 naye bonna ne beesogga omutendera gwa quarter finals. Vipers yakiika mu mpaka zino ez'omutendera gw'ebibinja omulundi gwayo ogwasooka ate era club ey'okubiri okukola kino mu Uganda nga KCC yasooka mu 2018. Vipers yakiika mu mpaka za CAF Champions League ez'omwaka guno olw'okuwangula empaka za Uganda Premier League season ewedde. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empeereza ez'omulembe zonna ez'ebya hoteri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750988011 ng'era bali wamu ne Chiko Omukyuzi Mix. Tukwaniriza mu nfumba empya nga gw'okozesa olwakawoowo akaalagirwa n'eddekende ate eno nga bw'ozitoya ne subuwo naawe afumba akatogo. Chiko Omukyuzi Mix mufuule etteeka. Ku muliraane Kenya, omukulembeze oludda oluvuganya gavumenti Raila Amolo Odinga alinnya mu kyoto alumiriza omukulembeze eggwanga eryo Samuel William Ruto okwegeza mu bulamu bwe oluvannyuma lwa poliisi okuwerekereza Ebyasi ku mmotoka ye wakati mu bwegugungo obwabaddewo mu kibuga Nairobi ku Lwokuna. Odinga alumiriza nti wali kuwannaanya President Ruto w'atuusa ayagala bulamu bwe kubanga abasirikale abamusindiridde Ebyasi 7 mulamba. Ebyasi bino abiraze bannamawulire n'ategeeza nti mmotoka ye teba kubaira eyo etayitamu masasi singa kaakano ye mbuyaga ezikaze engoye. There is still no mistaking the fact that the intention was basically to kill. This was basically an attempt at my life, which is very, very unfortunate indeed. If this vehicle had not been an armored car, the story would be different. Mozei Odinga w'emyaka 78 egy'obukulu alumiriza nti wali kubuusabuusa ekiragiro eky'okumukuba amasasi kyavudde waggulu ku ntikko kubanga abasirikale tebayinza kwetumiikiriza bokka ng'owerekereza Ebyasi eri munnabyabufuzi omugundiivu nga ye. Mozei Odinga yaggulawo okwekalakaasa ne Kenya n'ekigendererwa eky'okulwanirira obuwanguzi bwe bagamba nti bwamunyagibwako William Ruto era alumiriza nti ono ente bagituddemu mu bukyamu. Mu kwekalakaasa kuno era Odinga n'abawagizi be bavumirira embeera y'ebyenfuna ekalubye ennyo omuli ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okwekanama. Odinga kaakano yalabudde nti gavumenti yeerinde okwekalakaasa okunaamenya n'emiti okwosa enkya ku bbalaza nti bye baakalabako bibadde biwero. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda esekeredde nnyo ab'oludda oluvuganya gavumenti olw'okujungulula enkola ya Parish Development Model mu mbalira yayanjuddwa ku oludda oluvuganya gavumenti olunaku lw'eggulo. Olutalo wakati wa Lord Mayor Ebyasi Lukwago ne Minisita omubeezi wa Kampala Kabuye Kyofa Togabye lwongedde okusajja omuloodi bwagobye minisita oyo ku mikolo gye gyonna egy'omu Kampala kw'anaabeera ng'amulanga okusiiwuka empisa n'okulengeza buli muntu. Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asiimye nnyo amawanga Africa agasazeewo okutuula ku mmeeza emu okuteeseza omwana w'omuddugavu n'okutema empende ez'okumalawo ebizibu ebikijja nnyo amawanga Africa. Ku muliraane Kenya omukulembeze oludda oluvuganya Raila Odinga alinnye mu kyoto alumiriza omukulembeze w'eggwanga eryo William Ruto okwegeza mu bulamu bwe oluvannyuma lw'abasirikale ba poliisi okuwerekereza Ebyasi ku mmotoka ye wakati mu bwegugungo. Ge mawulire nkyaleero agunde omuterega.